obusi obwa tusinga okusinkana nga bakyala abaliko obulembu bwa mugogo oba celebral palsy tusanze obuzibu nti tusosolibwa nnyo mu communities mwetuli tusosolebwa tutya abantu abasinga tebamanyi ku bulembu buno obwa celebral palsy mumalwaliro eyo gye babeera nga health centers kwegamba bafuna obuzibu okubeera nga abantu babafaako tugambe like healthy services kati tebasobola zifuna bulungi ab'ebyobulamu naddala mu malwaliro bw'oba ogenze nti oli muzadde oli lubuto basooka kutunuulira obulemu bw'olina ate nibaddawo nibagamba kati lwaki ofuna olubuto nibeerabira nti oli kitonde kikyala ate ng'olina eddembe naawe okuzaala so endowooza eyo community gyeyina neba health workers erowooza nti omukyala aliko obulemu naddala abalina obulemu obutali bumu obutali bwa kika kimu ku mubiri tebalina kuzaala bumalamu nnyo amaanyi bamemba baffe n'osanga nti abalala batandise okwewala okugenda mu malwaliro ate ekirala nti abakyala bano abaliko obulemu obw'omugogo eddembe lyabwe lirinyiriddwa nnyo abasajja bakagwa nsonyi babakutte naddala mu biseera ebya covid bwatuuka ku reporting omusango teguvaayo oba tebagulabanga musango abasinga balowooza nti tebategeera so noosanga nti banyigizibwa bafunye endwadde naye tukubiriza gavumenti nti eveeyo mu nteekateeka yaayo eveeyo okulaba nti esomesa ab'ebyobulamu mu malwaliro nibatuukira eddala neeno wansi nti omuntu yenna omukyala yenna aliko obulemu ddembe rye okuzaala naye muntu alina omusaayi ng'abantu abalala nti ate eveeyo n'etteeka ddala nti abantu abo abatuuse obuliisa maanyi ddala ku bantu abaliko obulemu babakwasa omukono gw'ekyuma.